abayizi abasoma 12,000 nga kubano kuliko abasomi 3,200 abafunye PhD 2 mane batikidwa ku university Yambalo University Science and Technology ku mukolo ogubiridde amateeka okulwanyisa obulwadde bwa COVID-19 omukolo gwennyini kubaddeko abantu 12,000 nga basinga bagulabidde ku mitimbagano ng'okuliddwa amakulu y'ettendekero lino Professor Charles Olwenye ng'ayabibwako omumyuka Professor Celestino Obua Minisita w'Enyingiza n'Emizannyo Yoweri Museveni akiikiriddwa Minisita omumbeezi w'ebyobulamu Dr. Joyce Mulika Ducho. I confer upon you the degree of Doctor of Philosophy. Professor Olwenye akuutidde abayizi amalidde emisomo gyabwe okubeera nga basa mu nkola ebayize. It's for them to take seriously what they have learned from here and use it as the basis for future management. Ye Minisita Kaducho ng'asoma obubaka bwa Minisita Museveni akuutidde abayizi okumanya obuvunaanyizibwa bwabwe nga bakola emirimu. So what I can say on behalf of government of Uganda, we've done a lot in terms of investing in the ICT and still there is more plan to put more investment. Adegeza ni government chagenda masi nukungira manji mkutumbule mensoma biasayansi nekalimagezi okweto uleguanga. So government has incorporated ICT in all education levels. Mubati kidua kubadeko meja bela di mchibi ngaseba sirikalibani na wukudayo okungira kubitabo. Bakomeo masomero aina diploma kole degree soka bachelors aina masters aje kole PhD university zikati nyingi atenga maji twagala abantu abasoma bayino bukugu bwamanya nyo abala batikido kuli Dr. Joseph Yiga ngavudde dwira tegeza ntu wada kuse miaka yali yakisabadde ntuli balomo nene afuka professor ngana yogala nyongereke mpapula zigweyo ebyo nga bityo minisita wa gavumenti zebitu la Rafael Magezi aguddeyo kizibi kya disitishima nategeeza nti gavumenti emaze okumaliriza enteekateeka z'okulwanyisa obwavu okutandikira ddala mu miruka. We are putting money after the parish. And the parish model has six pillars. Pillar one is production, marketing, processing, storage. Magezera sindo nasaba tayita mu kalulo. Akaka ku 10 gwe kubagiza kuba Uganda. Teko bakuro da kuka. And for me it simply means no kwa kota sinjera. Dear cancer. There is another chance. You will come. Ye Minisita wa Science and Technology ya Dr. Lyatu Mwesigye alegeza nti gavumenti eri kukulaba nga yongera kuyiwa amakolero kyandiyambako ku baana bagenda ebweru okuba ekyeyo. Ali waswa ya kusaki degree ni Rabu Kede TV.